Abakristo Mityana bakedde kweyibwa ku Ekereziya ya Kinda Mityana okwetaba mu mmisa y'okusiiga evvu. Muno mubaddemu abaana abato n'abantu abakulu. Akulira abeepisikoopi mu ggwanga era nga ye musumba w'essaza lya Kinda Mityana Bishop Anthony Ziwa yabadde omutambizi omukulu. Ng'ayogerako eri abakristo Ziwa avumiridde ebikolwa eby'obukambwe ebikolebwa abakuumaddembe naddala ebirabikirwa ku mikutu gy'amawulire mu kunoonya akalulu ku kifo ky'omubaka owa Kawempe North. Abantu abamu amagulu gamenyese, abalala bafunye ebiwundu, abalala amaaso Katonda yamanyi oba ganaddamu bategaddemu. Asabye abantu abatuusa ebikolwa eby'ekko ku bannaabwe okukozesa akaseera k'ekisibo kano okulaba nga bakyusa emitima gyabwe. Ziwa agamba nti ekisinga okwewuunyisa be bantu abakola ebikolobero ku bannaabwe okuba nti balina amannya g'eddiini kyokka ate ne bafuuka ensolo ku balala. Amannya n'empa ku byambalo byabwe naye ono okuviira ddala ku feesi ng'aliseewo okutono basseza beekwese naye ng'ate bye bakola byabukambwe nnyo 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 nnyo. N'empigi Ekereziya ya St Joseph ekulembera Father Deogracius Chibi tusanze abakristo bakkalidde dda okusigibwa evvu. Father Chibi akulembeddemu emmisa asabye abakkiriza okukozesa akaseera k'ekisibo kano okudda eri Katonda waabwe. Tulyopeere Mukama eggwanga lyaffe lyewulira Pawulo obubbi byake Dr. Besigye bali mukomera byonna kulya musikola ki ffenna nga bannayuganda mufuneyo akadde mukandire Mukama. Ono era akubiriza abakristo okuteeka eggwanga lyabwe eri Katonda n'okulisabira okuvvuunika ebikolwa eby'obukambwe omuli obubbi, obukenuzi n'obulyake. Mukama atukwateko. Amiina. Tusabire ababbi bamanyi obulungi bonna abantu abatemu bonna bemumanyi abantu abakola ebikolobero maka gaffe mu byalo mu ggwanga. Chibi akubiriza abakkiriza okukola ebikolwa ebizimba obwakabaka bwa Katonda badduke ekibi. N'obeera ng'obwezi bw'okola n'akafa bakwemulugunya ng'obubbi bw'okola bukambwe nnyo bakola bw'okwata ssente za kampani bw'okwata ssente z'ekibiina ssente zonna ozibbye kakyanga okuba empeta obwezi bw'akagwamu bukanga n'emiti buno bwekudde baneetuuka bakudde Mukama. Mu mmisa eno mwetabiddwamu abantu ab'enjawulo okubadde n'omubaka w'amawokota ey'omumambuka Hilary Kiyaga alaze obwennyamivu eri ebikola ebigenda mu maaso mu ggwanga bw'atyo n'asaba bannamawokota okukozesa akaseera kano okwezza obujja. Eggwanga nga bwe litambula bw'ebeera simu eno lyetaaga okuddamu okulisitaatinga, lyetaaga okuddamu okupuroguraminga, buli kimu kifu. Ate ye Masaka omusumba w'essaza lya Masaka Severus Jumba akonza abakristo okusabira abakuumaddembe mu budde buno obwakalema. Tusabire ffe abakristo bwekutegeera nti ndi muntu. Bishop Jumba asinzidde ku Ekereziya wa Our Lady of Sorrows ku Lutikko ekitovu mu mmisa gy'akulembeddemu ey'okusiiga evvu n'agamba nti engeri abasirikale gye beeyisaamu akaseera kano ya muntu nsolo. Nabo tubasse mu ssaala obaolyawo bambi tebamanyi nti kibakola kya muntu nsolo. What is brutality? It's brutality. Meant brutality ku bantu balina okukuuma n'ebyabwe. Bino abyesigamiza ku ngeri y'abeekwerinda gye beeyisizaamu mu kunoonya akalulu k'omubaka owa Kawempe North n'alaga obweraliikirivu eri abantu okwekyawa. Ffe abakristo bwekutegeera nti ndi muntu naye n'ekintu kino kituwaze bubi abantu bajja kwekyawa. Omusumba Jumba bw'ati akuutidde abakkiriza okwenyigira ennyo mu kisiibo kino n'alabula abakristo okwewala okulaba ensobi z'abalala. Tosobola okwongeriza bubbi bwa muno bwezi owewanga wano mwenzi witi sooka kuweebere. Abakristo abeetabye mu kusiiga evvu bakubiriza bannaabwe okweyisa obulungi mu budde buno. N'abalina ebiri mu mitima gyabwe emitima egyejjekko emitima emigumu Katonda atuyita mu budde buno tukkakkane. Buli omu waali abeere ekikubagizo eri omulala tubeere essanyu ly'abalala.
okusinziira ku byawandiikibwa ebitukuvu ekisibo kino kikulungula ennaku 40.